Mwabale kwe kuumira kumukoto kwa Ugandan lifestyle. Amanya nze siga wa mwurishidi. Mbagala nyo inaje msizi lukubanga muko bedida. Mukura chamanya. Ziro msaunzile mchenda mukaga nkaga mwanana tano mbili. Inamba josobu lukubango itako. Gwe na wina. Yandi aga doku janja yuwa brado wa houses. Akatika akati. Nga womanyi nti mubulambu ensi. Buli muntu abako amakubo gayitamu okusobola okulaba nga abezaawo obulamu bwe. Waliwo abazimba, waliwo abakola obwayaaya, waliwo abeetikka emigugu, ate n'abalala beeryamu nsimbi. Bwe ngamba okweryamu nsimbi, beba abakyala be mutera okusanga ku nguudo era basanga okusoomooza okw'enjawulo. Bw'osanga ng'alina olubuto naye nga tamanyi ani taata waalo. Oba ani taata wa mwana gwagenda kubanga azaala. Gosanga yafuna akawuka nenga tamanyani yakamusiiga. Kale embeera bwetyo bweri n'ate ne mu basajja mubeera mwabo nga ne waba n'omukyala abaako ne gyalaga asobole okubanga asanyusibwa. Kati simanyi oba bubeera bwenzi oba kye bayita okugendako ebbali. Kati awo nange simanyi kuba obwenzi. Abasinga bagamba oba n'omukazi omulala oba okoze obwenzi. Kati bw'ogendako ebweru n'owe bakana oyo omukazi ne mudiringira eyo ebyammwe ne bigwera eyo ekyo kibeera kiki? Kale katugambe nti nawo bubeera bwenzi tubitwalire wamu. Ndowooza obuka bw'obwenzi bingi ebika by'obwenzi bingi. Naye omukyala zamu nangobi ononno ngabadde abeera mu bitundu byeyo namisu mawembe ku kyalo mawembe nonno nga kisangibwa mu parish ey'ekibuye mu sub county eya Kagumba district ya Kamuli kireyo Busoga. Kati omwami Ronald ononono ngabadde avuga omwami Hassan. Hassan aina mchara we ye Joweri. Kasaba atuse bo ngabate kateka kugenda jeba genda kusula. Ronald nasaba mchara wa Hassan asobola okubanga amufunirayo omubeezi si gwagenda okuwasa wabula anamuyisa mweche ekiro. Bambi Joweri neti yabadde mubi kwe kusalawo okusuula enkesi era bw'atyo n'akomawo n'omukyala zamu nangobi. Bwe batyo beesozze loogi zabadde ssaawa ssatu ez'ekiro ne basalawo beesanyuse. Munnange ndowooza ebiseera byabadde bya mpewo n'agamba sijja ssulira awo. Ebya tunabirabe encha naye ngeri gye nnamu akasente kange kansoke male okubaako n'engeri gye mbugumamu. Kati zabadde zikuona ssaawa musanvu ogw'ekiro n'aba mu loogi ng'adduka era yatuukidde wa Hassan kosa ne Joweri n'abagamba bannange waliwo ekiguddewo naye simanyi kizze kitya. Simanyi mukazi abadde ki bwe nasuze naye nti ate kiki. Bagenda okugezaako okwanguwa okutuuka ku loogi ono gye yasuze basanze omukyala mufu. Kati nno waneeno abantu bayinza okwebuuliza ki ekiyinza okubanga kyasse omukyala ono. Ki ekiyinza okubanga kyasse omukyala ono? Munnange nga bwe nkugambye nti abantu abamu bakola emirimu ekika kineeno si nti lwakuba babeera baagala naye olw'embeera n'awalirizibwa okukola naye ng'anoonya kasente oba kaddagala oba bulwadde ki oba bulwadde ki nga yeetaaga okubaawo. Kati simanyi oba omwami Ronald we yazze n'amaddu mangi oba yazze ng'omukyala bakasitoma balina okubeera nabo
baweddeyo ate nayagala awalirize noono abeere kasitoma ow'amakumi asatu awo nze naawe simanyi oba kyazze buzzi awo nange simanyi naye omugenzi omulambo gwe basobodde okuba nga bagutwala awo mu Kamuli General Hospital Mochari basobole okuba nga bamukolako postmortem bazuulire ddala ki ekyamusse kati nno wano we neebuuliza kati nga wekifulumye mu mawulire omwami ono kikyagenda okubeera nga nnyonnyola mukyala we nti munnange nabadde ngenza okukola ne binkwatira eyo nabadde ngenza okukola munnange ne sitaani nankema nze naawe kuba waliwo ebintu bisatu bye neebuuza ku basajja omusajja ddala ddala nga musajja mmekete era nga waddala ngaera yasoma okuwoza byasobola okuwo nga waali biwoza omukazi nakkiriza n'atula n'afumba ndikakasa nti oyo musajja mmekete ekisooka singa bakwatira mu kimansulo oli musajja osiba ettaayi oyambala n'otonnya mooli bakukwatidde mu kimansulo obwewako omunnyonnyolo otya kuba wamugamba oli muzimbi mu kimansulo toyiza mugamba nti nno mbadde ngenze kuweereza mwenge mbadde ngenze kukola kino bakiri oba toyiza mugamba nti mbadde ngenze kulaba bulabi era teri kisukka kulaba kati awo simanyi ki kyoyinza kumunnyonnyola ekyokubiri nga bakukwatidde mu loogi n'omukazi omulala simanyi musajja gwe kyogenda kunnyonnyola mukyala wo ogenda mugamba oyo mwannyinaze tubadde tuzze mu kumanyagana ogenda mugamba nti mbadde sina kye nnaakoze wonsangidde kikyogenda okumugamba oba okumunnyonnyola asobole okuba nga akitegeera ndowooza ekyalibadde ekyokusatu kwe kubanga ozadde omwana mu bufumbo omukyala nga tamanyi talina n'ekimu kyamanyiiko wabula n'akizuula buzuzi bba wange nno nayinayo omwana omulala gwe yazaala nga tuli mu bufumbo so ebyo bw'obinnyonnyola laavu n'esigala nga weeri ndikakasa nti musajja gwe oli mmekete nono nabwe kityo siyinza kuvumirira bantu bagenda ku luguudo kugula bamalaaya ekyo siyinza kivumirira kubanga buli muntu aba n'ensonga ye osanga omunnaganze siina laavu kati mbutuufu mu kifo ky'okgenda n'akwata abaana ku kyalo n'agenda n'asobya kunva atlistika agenda n'akwata oba mutwalo gwe n'agula omukazi naye ate omuntu omufumbo ye munenya ddala ddala ki ekiba kikutwala ku mukazi ow'oku luguudo ng'olina omukyala ewaka wadde munenya ono omufumbo agenda ku luguudo naye ate wannyonnyola ensonga ze nammwe abakazi buba mulina okuzituulamu ne mukitegeera omusajja mukuba omugongo ng'ali awo w'omulabira naye kasaafulumako bw'ati omugongo gw'omukubye ayinza okukozesa ng'ekyokwewolereza singa oba omukwatidde mu nsobi nti omukyala oyo ankuba omugongo omukyala oyo akola bw'ati ne bw'ati mwattu tolifunayo muntu akuwolereza mweyo ensonga buli omu ali baagukusalira nti gwowaliriza omwami ogiraba wiikisi bbiri zokka abantu bali kuwolereza kati nno ebintu bineeno tufube nnyo okubyegendereza tufube nnyo okubitunuulira gwe omusajja omuntu gw'ogenda okugula ku luguudo omanyi sitetasi ye kati ensi yakyuka si nti obulwadde buyita mu kwegatta kokka kati saawa zino waliwo obulwadde bwe ebola omunoba omukutte mu ngalo osobola okubufuna olaawo obuleeta ewaka olw'okuba gwe wagenze simanyanga kubaako byokola kubaako byokola so bannaye twegendereze naye nga musajja watu Ronald yakiguddeko n'enkolera gyange omukyala Zam Nangobi we yasobodde okuba ng'afiira mu loogi gye babadde bagenze okwesanyusirizaamu nze Ssegawa Mureshid.